olabyeko ago nazzi kuno ke twayita nkajjalibu kati katusimbule nago mu bujjuvu okijjemu enjawulo. Tugatandise ne Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba ono agenze bukubirira ekansanga ku ttaka bamulekwa kubalumiriza omugagga okubasindikira Bakanyama ne babakuba kuno kwoteeka n'okubateera ekibaati ku ttaka lino. Minisita alagidde Bakanyama Bakwatibwe kale nno n'abadde bazimba okwamuka ekifo ekyo mu bwangu. Kogataliika enfuufu eggulo twakulaza emboozi ya famire y'omugenzi Joseph Nsubuga nga balumiriza Ttone Mutabingwa okukuba ku ttaka lyabwe ekibaati nga liwezaako yiika 3. Mu kavuvuŋŋano kano Bakanyama be yassa ku ttaka baakubye abamu ku booluganda kubula okuboogoloza. Bano balaajanidde Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba Asitukiddemu abayambe ku baakola olukwesikwesi okutwala ettaka lyabwe okuli Mutabingwa ne Anet Ndagire. Minisita w'ettaka Mayanja Nabanja Minisita Nabakooba ow'ebyettaka bajje batuyambe batulunule. Ettaka lino okuli n'ekijja lisangibwa ku Heritage Village ekansanga. Kati Minisita Nabakooba bitaddemu engatto okugenda ku ttaka lino okuzuula ekituufu. Wano abafamire nga bakulembeddwamu Teddy Kate batandikiddewo okumubulira embeera gye bayisiddwamu nsaako okulaga ebisago bye baafunye. Nabakooba alambuziddwa ettaka lino era munda musangiddwamu abakozi b'omugagga bye yali yaleeta okulisenda ssaako Bakanyama abalikuuma. Oluvannyuma atandise okuwulira enjuyi zombi nga abafamire y'omugenzi Nsubuga bakulembeddwamu pulida wa famire Andrew Kiryowa alaze Minisita Nabakooba obufere obwakozesebwa okunyaga ettaka lino. Comes without a court order allowing eviction. He just comes with policemen and Kanyamas and takes over this land. Policemen? Because that's what they say, that police officers were on this land at that night, people who were there. Minisita atuuse okubuuza Ttone Mutabingwa waali nga talabikako ekintu ekimwewuunyisizza. Do we have Mutabingwa here? He is not here. They've been looking for him. How about his representative? For us, we are just brought that there is work which we have been doing, digging those logs there. Nabakooba alagidde Bakanyama abakoze effujjo ku bakadde okwatibwa era n'abakozi ababadde basenda ettaka abalagidde okulyamuka likuumibwe poliisi nga aba State House Anti-Corruption Unity bwe bakola okunoonyereza. Which country are they from? Byonna ebigenda mu maaso biyimirizibwa era kyokudoola baŋŋambye ababadde bakolerako bibakolerako baddeyo baveewo. Poliisi ne State House Anti-Corruption basooke banoonyereze tuzuule obutuufu. Era kyova olaba tugenda kuteekawo poliisi ekuume ekifo kino ng'abanoonyereza bwe bagenda mu maaso bajja genda ne mu land registry bajjayo documents ezikwata ku title kubanga waliwo atulaze titles ng'olaba engeri gye yakyuka mu ngeri etetegeerekeka. Embeera bwegayegaye abamu ku Bakanyama balabiddwako nga badduka emisinde okwewala okukwatibwa poliisi. Abakwatiddwa bateekeddwa wansi w'akabangali ne batwalibwa poliisi y'e Kabalagala. Because for us, we are going to arrest whoever is found on a piece of land, like acting like a chifese, simanya panga, having sticks. No, there is a government in this country. We cannot allow chifeses to operate, whether somebody is genuine or not, we don't want. And I'm going to write to the Inspector General of Police and I will even inform His Excellency the President of the Republic of Uganda. Wabula abatuuze boogeredde DPC w'e Kabalagala amafuukuule olw'okukolagana n'abagagga bokka nga bo we batwalayo ensonga zaabwe tebafuna kuyambibwa. Tuyambye nejjo bakadde baffe bagenze ku ejjo onaaba minisita ejjo bagenze ku poliisi ne bamaze batema. The family, immediately in the morning, they go to Kabalagala police. They weren't helped. They transferred the file to Natete. They weren't helped. They go to KMP. Now the file
I don't know if they've been now retrieved from there. Babadde bagamba poliisi ya investigatinga bubi kati emisango gyonna tugijjeewo tugitutte ku police headquarter ne State House and Corruption. Ewunyiza Aneti Ndagire okweyita nannyini ttaka agambibwa okuguza ttone mutabingwa. When the Nsubuga, this one died in 2021, Ndagire, the so-called Ndagire, whom they say they don't know, and whom even police is confirming they haven't seen, came in 2022, I think around either November, and registered herself on the title with a purported court order of 2016. Yensubuga Angelo alaze minisita ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lino ng'agamba nti be balina ekyapa ekituufu nga n'omusajja abagobaganya tebamumanyi. Mutabingwa as a title, a fresh title to this land. So besides the other one they have. Kyokka kitegerekese nti minisita Nabakooba oluvuddewo Bakanyama ne bakomawo ku ttaka eryo. Ronald Kasasa yakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.